Ebigambo bye tuteekwa okuddiŋŋana ku makya n'olweggulo nga tubiddiŋŋana bye tutegeeza mulimu ebigambo nti raditu billahi rabba, nasiima Allah abeere omulezi wange, nasiima Allah abeere omulezi wange. Raditu billahi rabba, ndi musiimu Allah abeere omulezi wange. Kiki oba otegeeza mukyo? Akole buli kyayagala mu bulamu bwange kuba ye mulezi wange. Wa bil islaami diina, era nasiima mbeere musiraamu. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiya, era nasiima Allah okulondayo Muhammadin sallallahu alaihi wasallama okubeera omubaka we. Ebigambo ebyo biddiŋŋananga ku makya emirundi egi n'olweggulo. Raditu billahi rabba, ndi musiimu Allah okubeera omulezi wange. Kitegeeza nti oli musiimu Allah akutegeerere. Wa bil islaami diina, ngera bw'oli omusiimu okubeera omusiraamu. Bw'osiriikirira omuntu okusiima Allah abeere omulezi we bikwatagana n'okukkiriza abeere musiraamu. Li anna al islaama istisnaamu lillah, ekitibwa obusiraamu muntu kusiramuka kuwaayo eri Allah byonna ebitegeeza obulamu bwe. Ekitibwa obusiraamu muntu kuwaayo eri Allah byonna ebitegeeza obulamu bwe, nga yabiwaani yamanyi ebikwata ku kusoma kwange, yamanyi omwami gwe ndifumbirwa, yamanyi omulimu gwe ndikola, yamanyi abaana baalimpa, yamanyi. Raditu billahi rabba. Abasiraamu beebo bawangalira mu nsi nga basiimu Allah abeere omulezi waabwe mu bulamu bwabwe, abategeerere nga bakkiriza nti Allah akola bituufu byokka, ate abikolera mu budde, abikolera mu budde Allah. Raditu billahi rabba, ndi musiimu Allah abeere omulezi wange. Nsaba Allah atuwe okusiima, kubanga mu butasiima bwaffe katugenda kulagawa tewali. Kyakubiri, teri atwagala kumwenkana, abasigadde bayaaye. Gwe tuyina ow'ensa yekka Allah atwagala olwagala maama we lwatakwagala. Anti mu kwagala kwe Allah ye yakuwa ne maama wo, yamanya nti osaana maama. Kati olwo maama tuyinza okwagala kwa maama tukugeraageranye ku kwa Allah eyamanya nti Jawhara ono yasaana okuba maama we. Kati buli lwoyagala ennyo maama wo, yagala nnyo Allah eyakuwa maama namukuumira nga abaabamu yabatwala. Tukkiriza Allah atutegeerere, atwagala olwagala otalinayo mulala alutwagala, atwagala olwagala lwe tuteeyagala.